Okuddiza guba mwoyo n'owuwa akuuma wano ku NTV kino ne tukoma kukyogerako bwogezi wabula tufaayo nnyo okukituukiriza. Naddala mu area ndowooza ya health. Tulowooza ntutaddemu amaanyi awo. Tubadde bw'otunuulira ebyebulamu mu Uganda bibi nnyo. Omwami ono David Ssembakyanga yakulembera omukutu gwa NTV Mobi era nga kitunze agamba nti n'amawulire ge mulaba nago gayamba. N'olwekyo mulimu gwaffe okwenshuwalinga abantu balina okumanya kiki ekifa mu education, kiki ekifa mu environment, kiki ekifa mu malwaliro era emboozi eyo yonna ogisanga ku NTV. Habat Muchunguzi yavunaanyizibwa kukwataganya NTV n'abalabi baayo era nga yavunaanyizibwa ku by'okuddiza abo abagiraba. Ono awa ensonga lwaki tetusaana kukoma ku mawulire gokkana ddala ag'ennaku. Naye twagala ate tubeere part of the solution so that abantu baveeyo ne government na eveyo tujambe so that tusobole okuresolvinga some of these problems. Tetuina resources nyingi, sente nyingi za kubeera nga tukola buli kintu, naye at least tubeerako ne bitutandika tugamba katukole kino n'abalaba natwegattako nga tuli mu kukikola. Bino byonna biri mu nkola eyatumibwa NTV Cares. Era ekoze ebintu bingi, twagenda nkonkoza eri Provident Home n'abagakani ne tuyambayo abantu eyo, twavaayo eyo ne tuyamba omukyala Eastern Uganda ndoza Busia, umwami ya mulekako bazadde abaana basatu Lions assurance nevayo naye netwayo sente netuzitwayo netwagala gisima. Onagamba nti waliwo kampuni nyingi esera okwegatta ku NTV okusobola okuyamba abantu okugeza amawulire ge twalaga nga abantu bafa enjala ekkala moja gakwata ku bantu. Era netujja netubulira abantu netubagamba mujje mutuwe gatteko ne batuwa engoye, abantu ne batuwa engoye nyingi era ffe netwongerako engoye zaffe netugula n'emmere netugula ne seedlings netugendayo. Waliwo amawulire mangi ge tukoze agoleka embeera y'ebyobulamu bw'eri embi nga bazira kisawe basinziira okuvaayo okutwegattako okuyamba abantu. Ekikyasembyeyo byabadde bitanda bitwagabye mu ddwaliro ly'e Gombe mu disitulikiti y'MPG. N'engoye z'abanaasi netukola ne cataracts ez'obwereere ate nga byonna bya miliyoni ng'ana. Enkola eno twetegese okugenda nayo mu maaso emyaka emirala mingi egijja mu maaso. Tukole cataracts, tukole eye camp, tukole eye checking mu ggwanga lyonna era tuyinza okukola ng'emitwalo ng'esatu cataracts za bwereere ne Prince Kimbugwe Foundation. Mu kiseera ekirwadde kya kinyeenya mutwe we kyakaabiza ennyo abantu mu mambuka ga Uganda, twabatuusaako bingi ebikwatagana ku balwadde era abantu okuva embali ne basuubiza okuwaayo obuyambi. So kati ffe ekintu CSR kintu ky'amaanyi nnyo kuva ku NTV Cares kubanga NTV abantu be batufuula kiki kye tuli naffe tulina okubaddiza bwe tuba tusobola. Era mu kino NTV ezeesemebwa omulimu gw'ekola. Florence Salimba, NTV.